bye wasubiddwa ku Lugonvu's show. Naye buli lw'olibeera mu comfort zone kubanga ekyafuna ezipangisa apartment, lowooza ayenkyanga omulimu ogukusasulireza apartment guweddewo. Ne bubanga business yiyo nga mujje zisasula, lowooza ayenkya nga business eyo eweddewo, nga n'ennyumba amaka toyina. Waakiri yandiggwawo n'osirikira mu kisenge kyo, naye omanyi omulimu okugwawo business okugwawo nga ne landlord akugoba. Nze landlord mukwano gwange ankubira ne ku ssimu ne tunyumya kubanga omusasula. Linda lw'otamusasule ojja okumanya nti si mukwano gwo. Yes, tuzze okukerwa leero nga tetunneebaka kuyitawo. Mu bulamu bw'ensi eno tulinga bw'olaba ku makya. Wali oza okusereka ku makya nga wateze alamu ya saawa 12 kitundu, naye n'owawamuka ku saawa 11 toddangamu okwebaka. Bino byeta nti kanneeyongera eddakiika nga 5 ndyoke nzuukuke. Ojja genda okudda ng'enjuba yekuba maaso. Tofunanga mukisa guzuukuka n'olinda ozuukuke enkya, toddawo oyinza obutazuukukira ddala. Oba n'ogenda okuzuukuka nga kikeerezi. Bye wasubiddwa ku Lugonvu's show.